Jjukira butereevu wano we twakoma tuba tuyingiddewo mu kookuna. Twakomekkereza Lodi mu kunoonyereza agudde ku buganga. Wabula omugwagwa yali abaze banyigira eri. Ono kye yakola kyava akuba akasaale. Alina kye babadde babala kireka kiyise butaka ne kajja katawanyike. Tuyingiddewo King Maker. Kumbe bawugusa ate no bakolaga waliwo ebirala ebikukosibwa mu kaseera kano. Sikiyite yonna omwoyo gutadde eri. Kano akasajja si kangu okutwaliza awamu. Ono kyaka bamutaddeyo nga swadaka. Eno saddaaka bamusazeeko talina wadda. Anaakutumye. Omusajja ne yeesala ensingo. Ono buba bwesimbu kweri. Yeesaze ensikya okubabuulira afazaali afwa. Mayiti alyoka akulukuta omusaayi ng'embaata ya Ssekukkulu. Ono yagamba kiki ekigenda maaso. Wabula bano eno gye bawugukidde abasajja balina bye bakukusiza mu kaseera ako. Kati olunaku mulindwa jjo twakomekkereza musaatu Ssaabasajja amuwadde omugole omumbejja Walyungu. 천중교루님의 혼사를 축하드립니다, 현감. Okwozaayoza kuli wano bannaaye. Ono yagamba nze ekinkolera kimu eryato eryo okusimbula. Lirina otutuuka e Hanyanga watali kiremwa. Koni yafuande. Muzeeyi yali amaze otegeera abasajja ekyali kibaleese. Mugole bakubikka akawero akamyufu. Lowooza abalala obutakulaba. Atulidde omugwagwa yesse kati teri kigaana mukolo guno kutambula. Omusajja akasente muzeeyi ke yali asiizinze akalina okugenda eri kabalabise. Bano bakaagala ate muzeeyi balina omujja mu kifaananyi. Kale kay'omu ku baweesimbyemu ziba tezirewosa ne bamuleetera. Ali kundaba ku ki? Butuufu kuno kwalinga kulonda kyapa amannya ge. Myaka 5 emabega baali balina kye batandiseewo masekati gaabwe. Ebintu ne bitatambula bulungi. Abalabye obutundu obw'emabega. Kale no mu butatambula bulungi muwalajjana yabula. Laba bw'akomawo nga mumbejja ate ng'ekiteeso ekiriwo ndowooza okubawugula gwe balina otuteekayo ng'ennyeebwa. Ono kagaba n'ebbongoloni mbu mumbejja. Bannange ono alaba nga munne buli wamu amuyitiramu. Amukinako mu bingi. Kazi yali yakaagala lwe nalo bakamubbako. Ne mu kujja baakagabidde ono ng'ate kambejja. Kati ate olwo bw'afuuka omukoddomi eri Ssaabasajja aba takyamukutte. Gw'olaba oyo yatta n'omusajja eyamulagula. Baba bakyali ku mukolo okubaluka si we kubalukira. Ndowooza wano embaga eba teweddeeyo. Bwe mba ŋŋamba embaga eba tewedde. Mukazi ate bamukuwadde. Temunnalayira mpaati tanagamba man and wife. Eryato libaluse. Ono yamanyirawo. Weekwate ekkubo. Kale muzeeyi yadde yeefudde omugezi. Eno embaga egende mu maaso eryato lisimbule. Kumbe ne bali eryato balitezeeko ebibaluka. Ono mukama wange. Kagovese ebaluse. Ono mwetikka amagye gonna agabadde wano ku mbaga boolekere ku mwalo. Naye nga banazza ki? Nze sirabawo kye bazza. Ono yazza amaaso eri omugwagwa ono atudde kano kaali kamugamba. Kuba kamugamba bano abasajja beetegefu okukola ekintu kyonna ekyetaagisa. Kye babala kibe nga kituukirira. Kati asobeddwa agenda oba tagenda kano kamukkiriza. Eby'obugole kyava asooka abiteeka erudda. Kyokka bamuyita bamugamba embaga alina ogimaliriza. Kati embaga tewedde. Ono nno ly'essanyu lye. Ani gwakwata mu liiso agende ng'aseka. Koni kino kye kirooto. Ono bulijjo yalina obuvunaanyizibwa. Ono agenda otuuka. Eryato abasajja bali kuno bafa okufa. Abalala bali abandoni nga bayingira mazzi. Ne litandika n'okubbira. Kyokka lino eryato libadde lirina kwolekera mu lubiri eyanyanga eri Ssaabasajja. Ono yagamba tufudde kyava afukamira bwezeeyi. Kyokka buno bubadde buvunaanyizibwa bwe. Kino kye yabadde agamba mutabani we yamugamba kwata ekkubo ogende oveewo. Bano abasajja kye babala nze nkimanyi. Era mutuufu abawuguliri nga babawuddaalizza ku mbaga ng'ono bwe yali akirowooza. Kyokka ono olw'okuba yali alabye omumbejja ate ng'omumbejja yali yamunoonya dda ali kundaba ku ki. Abasajja eryato baalikubye naye nga bamaze okuggyako ennago. Yiino zaabu. 영훈이가 큰일을 해줘. Ono omwana ng'akoze binene. 강화 현감 Kono kati ki ekiddako 어찌 될 것입니까? eri Kyoikyungu gavana w'eggangwa. Ono nno gw'olaba Katikkiro Musaatu yakomawo. Bali eri bakyamubalira ekyomusirana kye kibamalira. 사안이 시급하니 Mbwe abanene 중에서 bamukuzizza 사로 임명해 ne bamufuula commanding governor asooke akwasaganye embeera. Teebereza. 폭약을 실어 Yagamba bakwate Kyoikyungu 또한 olw'okweka ebisi 추포하라. ku lyato eribadde lyolekera eyanyanga mu lubiri. 또 다스릴 것. Mbwe alabika abadde ayagala kwekobaanira Nnamulondo, ayagala kuyeekera bwakabaka. Ono yagamba koba ki ky'otegeeza? 현중아. Onkyonjunga. Muzeeyi yamuyita. Eri omukulu awaddugala we walaba. Musaatu kyava asuula ekitala ku ntaata. Ono akimanyi kitaawe talina musango. Mbu yakwesa ebisi byabadde byolekera mu lubiri ayagala kwekobaanira bwakabaka na Nnamulondo. Muzeeyi kakana bamututte. Lodi yawulira obusungu. Ki? 내게 따로 고. Olina kyoyagala okuŋŋamba. Kati yakayingiza munda. Obuganga 관진에서 발견된 이 폭약이 bino wabizudde ku mwalo. 또 있느냐? Era ng'ogabiva waffe. 현장에서 자결을 했습니다. Ng'agamba omutemu yesse 범인이 oba omugwagwa yesse. 대감의 행 Naye amawulire ge twafunye nti abadde akolera wansi wa biragiro byo. 그걸 증명해 줄 Olina obukakafu obujjuliriza by'ogamba. 관진에서 발견된 그 폭약은 Yesu kino kirabika nga buno obugango bwabadde obwa kitaawo nze bwe ndaba. 너와 네 아비 Ate kireka gwe ne kitaawo mwekobaanye 위에 둔 것이라면 nga mwagala kwezza Nnamulondo. 설득력이 Tolowooza nti bwe kiri. 애초에 이럴 작정이었지. Zino zaabadde ntegeka z'ombwa. 내게 관진 창고에 폭약을 들켰던 거요. Wankulembezza n'ontwala eri obuganga nga okigenderedde kumpuddiisa. Akitegedde luvannyuma. 인 최천중을 Kati naye n'agamba bamukwate. 근신케 하라. Mbu paka ng'afunye empisa. Alabika yeekobanye ne taata we beekobanira mbu Nnamulondo. Ono kamanyi ebingi kati naye basooke bamuggyewo. Kano akabonero ono amugambe kano kabadde ku mwalo ate kano akabonero keewammwe. Giyanga Dongoma family. Kati kino ekyewunyisa Lodi bamugya ate ono alabika abadde ajja eri minisita w'ebyenfuna kayamuleetera ekitala. 저희 아버지께서 청에서 Kitange ekitala kino 금이 넘는 명금 yakigula ssebo mu kiri wave Golden Tales 1000. 탄만 Ekitala si kibi 내게도 널 lwakuba nkuŋŋaanyiza ebiwera. 특별할 것이 없어. Si kyekyamaanyi kitwala onviire. 조정에서 이번 조은선 사건에 Abanene basindise omulamuzi agenda okoga okunoonyereza. 간이 현감 Kyokka kigambibwa omulamuzi gwe basindise ate kyali wa kabaka ne Kyoikyungu gavana. 또 계시면 역공을 당하실 Singa otulaawo n'otabako nakyokola gukukka mu vvi. 더 있는 한 Ate 을 폭파시킨 사건 Kyoikyungu nga mulamu 것을 ajja kunoonya engeri yonna esoboka okulaba ng'emisango egyo girabika gy'ozizzako ono kati olwo. 내 손을 더럽혀 Koni nze nsobola okuddugaza emikono egyange 겠습니다. obwongo bwo n'okkakkana. 너는 마술을 고를 때 Omanyi bagamba ng'onoogula ebyobulunzi 뜨내기 장사치가 내민 마술을 nga kiba kirungi nnyo bigula ku mulunzi nga tomumanyi nnyo kiri awo nga naye takumanyi nnyo kiri awo. Onoozalawa. N'akwata mu jjolo. N'agyeteeka ku bulago. Yamugamba otuuka obutuusi eno gy'oli. Obulamu bwange olwedde mbadde nabukutadde dda mu mikono nga mbukwasiza. Bw'oba olaba siina makulu, ondagira kati omumiro ne ngusalira wano. Oyo nno aba azze amaliridde obwesigwa. Onkyewuunyisa. Kansooke ndaba amakulu. Ekyobulunzi kyange kye bigenda okundaga. Mbu life stock. Gamulabanga kate kabuzi kabizike. Wabula n'agambye mbu Choi nga mulamu. Emisango ono gyazizza gijja kulabika. Kati abadde ng'ateesa Choi Kyungu bamuggyewo. Ate ye mwetegefu okumutta. Mu ngeri yonna nti ne bwe kiba kizizza bakafaya kitunuulira ye. Minisita ne kitamukwatako. Musaatu ali munda awulira kitaawe ali maziga. Bamucunya okumuggyamu information. Baana butawulira. Ng'omu kitaawe yamugambye n'omumonko n'amugamba katulabe. Engeri gy'onoolwanyisa obwolekero bwo. Kati mu kaseera kano, kano akasajja tukamanyi kakolera bali. Kakolera Choi Kyungu gavana. Kati kagamba bano minisita wa finance akasindise. Kawe bano kubasiima omulimu amakola gwe bakola. Kati ate abakuumi obbawa esente n'obawa n'ebyokunywa. Kubakola gajjalira mirimu gyabwe gya bukuumi. Mu kaseera kano ne wabaawo eyebbirira. Kano akawala tukamanyi kakolera mu mbejja. Njagala olabe. Bano babawadde enguli n'akasimbi. Emirimu bagiragajjalidde. Baba bali wano mwe mukola ki? Mbwafwanda abasindikidde ebirabo ku mirimu gye bakola asiima. Muli basiru. Bagenda okwata ekkubo okuyingira munda. Ng'ekkomera siriggule. Inkyungu olwedde kati Ingyu yeekutte ku minisita. Yababuuza omusibe. Choi Kyunjo ng'aliwa. Oni abaddeyo. Ekitegeeza mumutadde. Nedda mukama wange. Situnaba. Neera mwaka situnamuta. Ate mutemu. N'akasalirawo. Kyova ne buli yamugambye nti ggwe liko ekizikiza olinga ekitale kyali kyerabirwa. Ekitale kitatya kutemula. Wabula yamugambye weegendereze. Kati abo Sofa yakatta abantu aba. Naye ng'afa ki? Nugu bujja na kwagala kwegulumeza. Kubeera waggulu. Kale musaatu mu kumutolosa baamuleeta eri omumbejja. Bongnuna. 괜찮으십니까? Tolina buzibu. Oni kansooke nkette enfu. Kafuke kalabaalaba. 드릴 말씀 있습니다. Nye kye njagala okugamba. 그런가 이번 좋은 선이 Omulamuzi 어떤 분이 mukwano gwa kitaawo 있습니다. gwe batadde ku musango ajja. 제대로 다시 신 Bw'anaaba atuuse okunoonyereza kunaaba kwa bwenkanya era amazima gajja kumanywa. Oni obuzibu 아무 증거 tewali bujulizi. 증인이 있습니다. Oni omujulizi wendi. Ani? 제가 증인입니다. Nze mujulizi. 이 모든 것을 목격하지 않았습니까? Nalaba buli kimu ne nkikubuulira. 그냥 두고만 보고 있지 않아. Oni Kim Byong'oni olowooza anaakuleka? 상관없어요. Nze sifuddeeyo. Omugaga kasate kajja kwesonyiwa ku ky'onooba okozeko ne sifuddeeyo. 제가 옹주란 신분인 것이 Kamugamba nti omuddo ogusookedde ddala banne ndi musanyufu okubeera omumbejja. Lwaki? Lowooza ku lwa Loodi. Wabula kamugambe gwe linda. Omulamuzi gwe basayininze ku musango guno. Ate ekirungi mukwano gwa Kabaka ate mukwano gwa muzeeyi avunaanwa. Timateeka amazima gajja kumanyibwa. Ekirungi kati ko kajja kujulira. Kuba ensonga zino zonna kazimanya before nga tekannazigamba n'ono. Ono akagambe onoofuna ttagali okuva eri omugwagwa. Ate nga Lodi yakalumbye n'akagamba byonna by'okola okwesembereza mutabani wa gavana sifuddeyo bw'obanga ky'okola kiganyuzwamu famire yaffe. Naye Mukama akuveemu nga ky'okola kiteeka famire eno mu matigga. Ekibonerezo ky'onoofuna ojja kutyamu. Kati mu kaseera kano gavana atuuka butuusi. Jua bino bye tulaba Lodi yabinyonyola nakyala kubanga alayika yeerabira. Lodi y'esiyongo guuni ha uniri banaye balina amannya bano. Kano kajja 군께서 olamusizaako 하실 nadde simanyi tigwana abeera appointed mulamuzi. 전하의 명으로 Oni munengoberera biragiro bya beene. 공정히 처결하 Nze yaŋŋambye omusango tugutambuze na mazima na bwerufu. 그러셔야죠. Kona ate ani aggaanye 드시죠. sayidi eno teesikyo. Ono ajja mukwano gwa muzeeyi kyekirungi. Lengera musajja wattu bamucunyiza ebitenkaniko ono yabutula n'awulira n'ennaku. Kyaliwe bwamutunuulira yajjukira. 김병훈이 그곳에 간다면은 좋은 선에 실린 자신들의 돈을 Kati nga tebannavaayo 무슨 짓은 할 것. bano baayimira ne Ssaabasajja. 그대가 Ssaabasajja ng'abasindikayo 할 수 있게 n'ababuuza banaabeera seefu kuba no gwe baali bagenda osindikayo 될 것이. okunoonyereza kujjanga ddongo Kim family 무슨 변고라도 생기면 ng'agamba wabawo ekimutuukako. 군께 Yasaba munywanyi we ensonga ezisigadde azikwasaganye. 내 목숨을 걸고 Oni nsinzalira n'obulamu bwange bwonna okuweereza Ssaabasajja 저들을 도발하겠네. okulaba ng'embwa ezo zoolekera eri obwenkanya. Kyova olaba Ssaabasajja ono nagwe yasindise yaba agulamula kubanga amanyi ndowooza ekigenda mu maaso. Ate tasobola kuvaayo n'agamba nti ono asonyiwe oba si yeye nga tebakoze kunoonyereza. Kati nakyaludde yatudde dda. 어쩐 일로 Oni omumbejja 보자고 하시. ki ekikumpisizza okundaba? 씨, Oni anti 말씀하시지. yogera tofaayo. Yo kagambe ke kajulizi ne katunuulira omugwagwa. 실은 Amazima kati ziba teziri busa. Abakuumi waliwo yabasalako tontagalirako nja kutema mukamaawo. Bakuumi abagenda okujja nga bosi bamutuuseeko nadda. Kati waaba bakuuma ki? 나는 그저 참액과 어른께 올바른 얘기를 드리 Yagamba nze ekindese wano kwe kuwa 으로 omulamuzi oyo amazima. Kale no saagala munzijeko olukusa luno oni nga bw'oyagala. N'asooka abeeraga. 저는 현감 최경 Oni nze mutabani wa gavana Choi Kyungu ayitibwa Choi Chunjongo. Bansonyiwe empisa 내려라. muteeke wansi ebisi. Ono amanyi mutabani wa Kyaliwe. 말해보게. Bwennyonnyole 어째서 좋은 손에 복약이 obuganga bwabadde bukola ki ku kaguveso? 처음엔 관진의 복약이 Ngagamba nti mu kusooka obuganga twabuzudde basooka obumanyako nga buli ku mwalo. 큰 참상을 일으켜 Wabula Kim Byong-won 그 basajja be 헌데 그 와중에 ne bagezaako kwagala okusazaamu ekiri eri kino okutambula. 손에 복약 Kale nno gye baawugukidde 못 kye batategedde nti omusajja ne ku kiri eri kwennyini yabadde amaze oteekako obuganga. 도와준 증인이 Ng'agamba alina omujulizi wano ye mumbejja 나가 ase ng'amuyamba gye buvuddeko. 사실입니까? Wamma bituufu 옹주 자각께서 ng'omumbejja 뒷받침해 주. osobola okweyimirira ebigambo omusajja oyo by'ayogera n'omweyimirira. Kyekava kamutunuulira. Kazi kattu kaagala okweteewuluza emikono gy'abagwagwa bano kasaba amanya ekirone kye kalina baakateeka mu buwambe. 아닙니다. Kaagamba nedda. Ha! Ono n'agamba what is this? 저는 저자가 말한 것을 Nkimanyi byayogerako. 저는 현감 최경과 Mbuko kennyini keerabirako 좋은 선 Choi Kyungu ne basajja be nga beetikka obuganga babuteeka ku kidyeri. Oba okyayagala ki wano? Maama nnyabo. Kyokka ke kamulume ne kamuwa n'ekiteeso ne kamwendosingira nti musajja bw'anajja nze ŋŋenda kujulira. 하는 게 Mulinda ki? 죄인을 잡 Kamata yeeye. Kyokka musatu kati wano ali exposed ne busooka bumukabirawo. Yamuyita Bongnona. Abakazi banaye abakazi Swahitani naggawa nze nabagamba tebeetaaga kwesembereza. Lumbe lwa kirago ke kamuteeserezza ne kamugamba jangu nja kujulira. Bannange atuuse wano ne keegaana wabula lwaki? Kyokka kati mbukakaaba naye emisege. Ai Mukama, nze nabagamba ne bampali neggwanga oddikulemberamu ne weeba essaawa emu banaye bannakyala muba munguddeko. Sooka bateeka kukalangala ku kazinga. Omukazi yenna asala okudda eno mu basajja okukyankalanya eggwanga. Firing squad sasi. Mukazi okugaana sajja nga gaya alina laavu yo kalabba. N'oba tebadda mu layini beewuddiisa. Kalina ate olowooza waliwo ekirala ekyetaagisa. Seza muzeeyi balina okumuzehanyanga agende Ssaabasajja amusalira ate ekisinga kaawo. Wabula ke bamututte bati amazima gali ti kuno kubeera kufa. Musajja wattu yaliwo ng'alaba asobodde okwetewuluza okuva mu mikono gy'abagwagwa, wabula alengera kitaawe agenda. Kyokka ekisinga okumuluma tumutu gw'abadde yeesiga mazima yakkiririza ne mugabo wezige mbusimanyi alaba abanaafa n'abanaakola bati. Ono nno alaba jjuko ntwawulira yeeyama. Kati ono nno alina naye obuzibu bwe buva ewalala. Muzeeyi gw'olaba ono Gavana Choi Kyungu alina gwe yali asaliddeko omusango, yali abulankanya ensimbi n'amugamba nti weefuula Ssaabataka wano kumbe oli gubbi. Gino myaka mikadde emabega. Kyokka ono yali ava mu kyefamire n'amulangira wammwe muli gabbi wadde mwambala engoye za bbeeyi mwe mubbira wali eri ewakaggwa kaggwa videos mwambala amasuuti kumbe mwagala tusala nsawo. Kati ono yasikanya kusaba kusonyiwa wabula baamutwala. Kati ono yaliwo ng'alaba kuva Dorodi yalina akasajja ku mutabani wa Lodi ate ono najja akola ekizibu n'asalira ow'omunju omusango. Kino kyamukwasa ennugu n'obusungu naye ng'ate oli baamusalira kuba yali agumenye. Kati ono kye yakoze alina wano abagwagwa be be yapangisiza nga tebatandika ekiboozi mbu omusajja bwe bamutuusa eri bagenda mumusala tulina omumutaasa nga tebatandika kukuma mu bantu kakuyege. Ndowooza mulaba ekibakubya tiyagaasi we muti we mutandika kati baba balina obbeewaza nga bukyali oluvaawo nga mulootinga nga tebasooka tebasalako erigundi. Musaatu yasoberwa nga bakuba abakuumi abambowa b'olubiri nga basooka babikkako tebaagala balabayo. Musaatu nga bamuggyayo. Wabula batandise kakuyege bakolagana n'oli omugwagwa Chain-gyu. Bwe bamala bo nga omusajja bamuteeka ludda nga bavaawo. Ono yajja kuntaata oli kenkyaniseyo mwana wange tebalina kye bakoze. Yamugamba wano wabulabe jja tugende. Onedda mwana wange singa tudduka tuti kigenda tufula abamenyi b'amateeka nga bali we bagamba. Jjukira ebigambo byange bino naama kyonna ekituukawo towooleranga. Kakkano beera mu bulamu bwo nga bwa kisiiri osobola okuba n'obulamu bwo kuba bw'onoogezaako kweyimba mu bano abasajja abasajja si bangu. Yamugamba nze kye nali nfa kukuuma mwana wange ng'oli seefu. Ate nate abakuumi bazze siwalengerera kyengyu ingyu asaze abakuumi n'afumita muzeeyi ono kyokka amumanyi kyaliwe n'amufumitira kitaawe mu jjolunu ng'alaba. Ko bwe kamaliriza ne katawanyika keeyamye ne kagamba omusajja nze nja kukolera kyonna ekyetaagisa ngenza okujja wano ng'obulamu bwange butadde mu mikono gyo naye nkugamba eki ekimutta alina akasajja ku mutima ekyo kimu. Bano babakinako bamutira nako omuntu we nga bamuwabira eri ne bamutta bano si be bamutta. Ono yamugamba mwana wange onsonyiwe. Musa atwala wabula amugamba ajjukire kyamugambye tagezaako kwetantala mbw awoolera kyonna ekimutuuseeko ku bulamu bwe ono akigumira afe kisiiri akimire bwamugambye. Yakanya kumuyita taata. Taata muzeeyi akoze kalasi safaalira mayiti. Kale nno muzeeyi amwetonedde n'amugamba nti onsonyiwa okuyisanga obubi. Bino bye yamuloboggoleranga. Musaatu yali alwananga kuyigiriza mwana ono ensi bw'etambula, okumuteekamu omutima guli ogw'ekiro kyafu, kubanga akimanyi ensi si nnyangu, abantu balamu. Ono abaddewo ng'alaba, kyokka gwe basindise mbu ye mulamuzi. Musaatu yakaaba, kitaawe afudde. Abasajja bamuggyeewo. Kati kano ssebo kakolera oli. Ono nno y'omu ku nsonga ezikatta. Ate kati mumbejja tatigika, kyekisinga okuba ekibi. Gwe babadde bamugezaako mugabira teyasobodde kumutwala kuba embaga teyawedde. Olwedde abantu ba wano babadde nga tebayisibwa bati. Bino byakuvunnamira bano abanene. Omunene kasita yavaawo babakakana bukasi okuvunnama. Ono bino byayagala nga bano bamuvunnamira. Mayira gabuli abantu abakola ensobi. Otambula n'omunene n'alowooza naye munene. Eyo eba nsobi baaba. Oba okukolagana n'omunene. Kakati nakyala alinako edipisi ke bamuweereza. Ono n'amuga ki ky'otegeeza? 내 어머니께 무슨 짓을 한 거예요? Kantu ka nnyina n'amubuuza mmange aliwa. Kati bageza kukolaga ki ekyamusindikiriza mukazi wattu okuyita munnaakanaana wadde yabadde aleese ekiteeso. Yamugamba nno oba weeralikidde ku nnyoko kuuma emmwayo nga nsirefu. Konigolooza by'oyogera bikyantiisa, nze tebindya. Lwaki togezaako n'ogezesa nkulagireko obwereere? Taasa kyoikyunjongo olabe omulambo gwa nnyoko koni oyinza otya? Kyokka ono golaba na mumbejja. Ne bano baamubakwasa mu bwe baba bamulabirira. Kamugamba nsuubiza. Kamugamba nsuubiza. Kyemulenzi wange togenda mutta. Oni ntaase nnyoko ntaase n'omulenzi wo. Ky'ogamba bw'oba oyagala ekyo kikutuukirire. Lwaki tofukamira nonneegayirira? Teebereza oli olulangira omusabe mulagira mbugukakkane ogumwegayirire. Wabula bambi mukazi wattu nga talina kyakukola yakakkana ku maviivi. Amugamba ngenda kukolera ky'oyagala. Wabula amugambe ngenda muyitamu akanaana naye nsuubiza togenda mukwatako, togenda mmulumya. Nekikakkana oye kale. Naye Mukama akuveemu tudde Hanyanga tuti. Olina okukakasa nti osiimye kyekkoledde. Nange nja kukolaga nti nsiimye ky'onooba onkoledde. Bambi kanyabo. Olwedde nnyoko waako eringa mpiki kwe bakatambuliza. Kasajja akamu blackmailing enkya n'eggulo. Kati wano mu kigaali wabadde abijjuukirira. Kale no bambi ekyo kyamusindikiriza okukola kye yakoze. Ate ng'omusajja musaatu ayinza oba ye teyategedde. Kyokka mu byonna kyaviiriddemu n'okufa kwa kitaawe. Yaliwo erudda ng'alaba wabula yatunuulira omugwagwa ono. Yalwawo okumumanya. Alina kyala bwe yamumanya teyamugamba. Kye kisinga okubeera ekibi. Naye ono swayitaani awedde emirimu. Yalinga amulira muli munda. Namujinga. Ng'amwagaliza kufa talina kalungi kamwagaliza mu butamanya. Ate ng'ono amanyi kyaliwe. Kale n'afuuse mulekwa. N'ava ku levo ya mulekwa kati nanfunzi kuba maama ne taata bonna bafu. Ate ayiggibwa. Teyalina kyakukola okuggyako kuddukira eri omumonko. Omumonko ng'amugamba ha okulwanisa kwo obwolekero bwo kwabadde kutya, kuba muzeeyi yamugamba ggwe ebikulagulwa bituufu. Oli wakabi naye osobola okugwa mu bbanga eritali ppanvu. Oba gamba ofunye soulmate oba oyo gwe watondera okubeera naye ojja kumufuna naye ng'ate yajja akuvaako embeera ekuteeka wansi ku ttaka bwe kyali mu butuufu. Kati ono bwe bamuzihanyanga nataasizza omusajja nga bwe wandagidde. 옹주가 Mu ekyo 영원히 우리 집 kati olina okukakasa nti oli property, oli kyamaguzi kyaffe. Balina omuteekako akabonero mbu ka Kim family. Tebereza naye Ssaabasajja oba aliko question mark, ateekeddwa okuba nga ate Ssaabasajja Kim family n'agitya. Basooka bamuteekako eyo laamanga ate kavudde wali kabadde kababiridde n'okubabirira kati bambi kanyabo. 만약 우리 집안을 배신한 Singa Mukama akuvangamu n'oddamu okugezaako yadde okulya mu famire yange olukwe, 최천중 maama wo ne Kyeyongju bajja kufa, nja kubasinja gatumbaavu. Kwegamba bamutaddeko kwanajjukirira laama ye ajjukirenga obuteetantala nakwerijja bambi. Kalina mu kaseera kano bakoze erudda eri munywanyi Musatu yalina otuuza nniya nga kitawe bwe yali amulamiridde. Tagezaako okuwolera atuuze nniya abeeko ne byayiga mu mpola empola. Ono yali mukwano gwa kitaawe naye nga y'omu ku baamulabula ono yagaana kuwulira. Manyi bagamba omala kwekoona n'ojjukira okubuuka. Yamugamba yalinga agezaako omugamba nti omuwala gwe gw'ogamba nti solometi wo kirungi nti solometi wo n'atasobola okuvaako ttagali eyinza okukuleetera obuzibu. Kale nno obudde bwatambula ekibagezaako okukolaga obudde bw'omuzira bwakwata ebimuli ne bimera obudde bwonna nga butambula. Njagala olabe naggambe tuli mu kayitibwa King Maker, Change of Destiny. Yasoma ebintu ebyenjawulo mu mpola mpola ng'atuuzizza nniya. Baava mu winter bwe batyo ne boolekera summer, ne bava mu summer ne badda mu winter. Ate nno bano bolaba balina season nnya nga bagamba BOG Street eno mu Hanyanga ebbanga limaze okwekolongolola. Loodi yalabikako emu kibuga gyatunula mpola mpola. Sitenga bw'ogimanyi wabawo abeeyiya wali waliwo ssenga kolannama bw'abuukabuuka awo bw'ogwa mu ggiribwaye nga naawe okigwako. Ayinza okukubuuza kano kafuna kano tekafuna. Waliwo gwe baasawuka, waliwo n'abeefudde baseddume wewe bonisebo bw'okolera amagoba mu mulirwano gwaffe olina otuwa mbwe empooza kuni mpooza ki atunze taabawe ne karaisi wayini. Tebakola bali awo mbu bawooza ne bongera mbu alina obbawa empooza. Ono yababuuza mukola ki? 장동 김문 하인들이냐? Yababuuza muli batabani ba Jangdong Kim Hyoko. Bali ne bavaawo. 그렇다면 어쩔 건데요? Ono kati ogenda kukola ki gwe masikiini? Ono gwe baliko alina ennaku ye kubeemu n'afunirawo sleeping sickness nga ne tishe fry temulumye mukowu wakano wewe kyebakola abaagi mbu bawooza ensi eno ne gwe bakubye yagamba ate gwe tunaatambuliranga wooli banaddamu tuwoozaayo. Ababuuzizza oba bakolera Janga Dongo Kim family abo balinako akadubudubu. Yava asooka akwata ekkubo n'ajjalingiza Hanyanga oba ogirengera kalina alabika abajjidde. Kyokka muzeeyi yamugamba towoolera abasajja si bangu. Kaakati tudde erudda bannange abasajja bawoozanga abantu emisolo gya Ssaabasajja bagyezanga bwe baagala, bo tebaagala kumanya. Jjukira kitaabwe ye Katikkiro Oli mbu ye minisita w'ebyenfuna. Kati okwala otya omubbi n'omugamba atereke ebyenfuna? Imagine mbu abeere omuwanika. Aha. Nakyala yeesamba gy'essajja lino ntamanyi kyayinza kukola kweteewoleza. Kati aba ali erudda alina ekyamwewuunyisa. Si waddiramu n'alengera emmunyenye zino. Muntu gw'olaba ono wanjawulo, wabula emmunyenye zino okulabika kwazo kituukangawo singa loodi abeera mu kifo babanga abamulaga mbu solometi we. Naye solometi kibadde bikkirawa okolo n'asooka akalya epoozi nga tobimanyi. Awo wennyini nga we tulina okukajja nate tulekeremu kano abakazeeko. Nabagambe tuli mu kayitibwa King Maker. 악한 자들의 운명들이 Ne ba preview kwebyo tuba tugenda okulaba abankomere mweraba. 누구를 만나고 뭘 도모하고 다니는지 잘 알아보거라. 저기는 또 판이 크네. 참으로 범상치 않은 상이야. 그때 그 아이야. 불꽃의 눈을 가진 아이. 진짜 왕자는 저 소녀야. 아, 이 사람 볼 줄 아는구만. 나 이양이라고 하네. 자네 앞날 내가 예언해 주지. 너는 그 여인 손에 죽을 것이다. 널 죽였어 자신의 운명을 완성할 것이다.